ekyokumala okututta gavumenti neroka ewaayo obukadde 5 bamilishe ba Bobi Wine bebasse buli family obukadde 5 ekyo tukikoye twetaaga kuluno abantu bano bwe batandika okutta abantu ne bakola ebikolwa ebigenda okwokya business z'abantu tuwawaabire gavumenti kubanga kibaddewo ng'ekiraba. This impunity will breed anarchy. Security ebiraba, police ebiraba, bagenda mu maaso beteekateeka. Mwabagano okwambala engoye myufu bazambala, mwabagano okwambala enkofiira emyufu bazambala, mwabagana okutambula nga bali mu group, batambula bali mu group. Bobi Wine atambula n'abantu 40. Kakati impunity eyo tubagamba kuluno bwe bagezaako ne bakosa omuntu ne batta omuntu ne baluna business z'abantu tugenda kusuwinga government compensating obulamu bw'abantu ebintu by'abantu n'okutaataaganyizibwa konna okunaba kukoleddwa. Kubanga babikola musirise muveeyo mutegeeze eggwanga kubanga tuli beeraliikirivu naddala ffe abakolera President Museveni naddala ffe abakolera state tuli beeraliikirivu. Abantu bano bagoloka ku makya ne batutuusaako obulabe batweweredde ebbanga ddene gavumenti esirise muganya okuvaayo okutegeeza eggwanga ku nsonga eno ey'abantu bano abeetendeka. Kakati mukyala wa Bobi Wine Babi yavuddeyo n'agamba nti mwe muli magye gennyini musobola n'okuwamba kye mwagala okuwamba. Bali mu kweteekateeka gavumenti esirise, state agencies zisirise eza security temukyogerako nga kyabulabe obw'amaanyi. Njagala kubategeeza nti bwe naabanga sifudde abantu bano bamilishiya ba Bobi Wine abanuupu ne bageza ne batandika ekitta abantu ne boonoona bizinesi z'abantu ne bookya amaduuka g'abantu ne bakwata abakazi n'ebirala, tugenda kuwawaabira Attorney General, Police, ISO, Minister wa Security ne President Commander in Chief himself. Tugenda basuwinga ebyo byokulinda ne bamala okututta ne muleta amabugo $5,000,000 buli mulambo ogwafudde. No way. Abantu bano beetendeka nga mubalaba babateekateeka okutirimbula obulamu bw'abantu nga mubalaba musirise. Tugenda kubawawaabira okwebakira ku mulimu. Internal security ISO esirise. Tugenda basuwinga tujja bawawaabira tetugenda kubaleka. Bano kye baliko kino kyakutta abantu kutirimbula abantu. Muveeyo mubeeko kye mukola nga gavumenti.